Ekigudde ku generali Yoweri Kaguta ati bahaburwa ekisoro Bobi Wine gye yabadde tekirojeka ogwanoberenga obyerabirako abantu bavuddewo ng'akyayogera aba PLU bekumyemu ogutaaka balumbye Robert Kyagulanyi Bobi Wine baagala yeetondere mukama waabwe generali Kaine Lugaba. Bobi Wine akombye kwerima byonna mbiina mu bujjuvu. Olutalo mu majege gwanga aga UPDF abanene bongedde okweyawula yawulamu kireka wa gavumenti ye NRM enda kubeera nga mbikuwa ntandika n'okutumirako yonna gyompulirira nti webala okubeera nga weekuumidde ku mukutu Lugaba ebala akumperedde obulamu n'otuka olunaku olwaleero ng'olyomu ku abo batemya obukofu abafiiriddwa abantu bammwe omukama Katonda yeyongere okubatuwera ekiwumula eky'emirembe. Abalina abalwadde n'abatendewaliddwa yeyongere okubagumya olunaku lw'enkya lubeere yadde yaddeko ng'omubi omweru. Ntandikirewa ku generali Yoweri Kaguta ati bahaburwa oba ntandikire ku mutabani we. Kale katandikire ku bano abaagala Bobi Wine yeetonde. Kigambibwa nti Bobi Wine bwe yali mambuka ag'eggwanga Uganda ayina ebigambo bye yayogera era nga wano teyayawulawo ku mutabani kigwe yali ayogerako owa mwami Yoweri Kaguta tibahaburwa era n'agamba nti newankubadde nga oli mugundi nga mutabani wa generali tibahaburwa kirabwa nayonka nti Uganda daladdala erimu abantu nga abantu bwe bakolanga abaddu eri abo abafuga eggwanga lino era Bobi Wine ebigambo bye byali loud and clear. Abange webukeredde akabinja ka PLU nga bwe katera okwagala okwegula amaganzi eri gavumenti eno oba eri mutabani wa generali Kaine Lugaba bafubye okulaba nti bateekawo embeera abamu kubenda byeko mubadde mbarambarugahara ngaga nti Bobi Wine ayina okuwa written apology eri mukama waabwe akulembera akabinja ka PLU Uganda abamu gye muyita PLU era nga mbu ayina okwetonda mu bintu byendabye njagala okuyita wano nga tetunnaba na kuva ku mbarambarugahara. Balamu ayina okutandika okwetonda nga tannaba kubanja Bobi Wine apology olw'okukaka abaana okupleadinga guilty mu kkooti n'okutulimbalima nti abaana bano bagenda kuyimbulwa n'ebbanga ne liyitako ng'abaana bano tebateereddwa wabula ne bakakibwa okupleadinga guilty. Oyo mujjeko omukono twolekedde ewaamawanda eyavuddeyo n'alangirira mu lwatu agamba nti Kyagulanyi ayina okukola apology eri generali Yoweri Kaguta tibahaburwa olw'ebigambo bye yayogedde era ayina okukola apology eri Jeno Muhoozi Kaine Lugaba. Bino wammanga bwe binaakolebwa muli baddembe okubanja Kyagulanyi apology. Ntandikira kwani generali Yoweri Kaguta tibahaburwa bwanakeera kumakya n'akomyawo abaana nga baruyita Nabukenya Badani Kyeyune Bafranka abafudde n'abakomyawo kubanga mu gavumenti ye abaana bano mwe bafiiridde era battibwa buttibwa. Then Bobi Wine ajja kubawa apology ekyo bwe kigaana temubanja Bobi Wine apology. Bwe mubanga mugenda keera kumakya muyimbula abaana be mukutte olw'okubeera nga balina political affiliation ku NUP mudimandinge apology. Bwe mubeera nga mugenda kuddira omudidi gw'abannayuganda gwe mubye mugukomyewo era bagweyagaliremu mudimandinge apology okuva eri Bobi Wine. Bwe mubanga mugenda kubeera nga muwa accountability ku buwumbi n'obuwumbi bwe mwonoonye mu ggwanga lino Uganda then you have the right to demand for an apology from Bobi Wine kubanga bye yayogedde teyabadde blanda. Omuntu yenna ategerera alengerera ewala kirabwa nayonka nti it will be only to a fool okukola ebiri mu Uganda. Omuntu nakera kumakya n'akwata obuwumbi n'abugabira omuntu omu n'abugabira abantu ab'olubatu abangi nga bagenda kubundabunda bagenda kubonaabona.
buli kintu kyonna ekikolebwa wano mu Uganda tuyina kukinenya kwani kwa kulembere gwanga lino oba alifuga yani ye generali Tebahaburwa. Olwalero Bobi Wine ekigambo kimu, yo demanding for an apology, but you have to apologize to every Ugandan ku bintu byonna ebibatuukiddwako byonna ebibakoleddwako nga temunabanja kyagulanya apology, mwate muina apology nene nnyo eyokola. Nkyali ku generali Tebahaburwa yekka. Generali Tebahaburwa ayina okwetonda olw'enguudo embi kwetambulira, omuntu n'ogula akamotokako kapya, naku bbiri nga bampa mane yane emye tekuli, naku wiiki emu bbiri ng'emipiira kuliko obummonde, olw'ebinnya ebiri wano mu Uganda. N'ebyo byonna tulina kubinenya kwani mwabali mu kudimandinga apology okuva eri Bobi Wine, kubanga yayogedde byayogedde mbuno, waliwo abamu abatategeera bulungi. Omuntu yenna ng'ategeera Uganda yali badde afaayo nnyo okulaba nti enyirira. Uganda yali badde afaayo nnyo okulaba nti eri mu good shape, kubanga ly'eggwanga mwawangaalira, okujjako ng'agamba nti ye mugwira agenda kumaladdeyo gye yava. Naye omuntu yenna ng'owangaalira mu ggwanga gye buva ne budda, buli muntu yenna olufunamuko kantu mu waleti alwana nnyo alabe ng'ewaabwe wanyirira watemagana. Era batono nnyo abategeera abatalungi ya maka gaabwe gye bava. In fact bafaayo nnyo ku maka oba ku nnyumba y'ekika oba ey'ekijja. Kati gwolwaliro bwebanga Uganda gwagifuga naye nga toyagala Uganda ebeere mu good shape, mu good condition, nga wakati mu kibuga kyekyokulabirako kye bawa ekyebinnya ebiri mu Uganda mu kibuga capital ey'eggwanga, then you hear demanding an apology from Bobi Wine over calling you a fool. Abangi, ekyo nga tukyali ku generali Tebahaburwa, bwabanga agenda tuwa oba accountability ku bujjanjabi obutaliyo mu malwaliro n'obubenje abantu baffe bafiiriddemu, then Bobi Wine will give them an apology. Ebyo nga tebinnabakolebwa nga tukyali ku generali Tebahaburwa, nga naye agenda tuwa accountability ku baana baffe betukera ku makya ne tuweerera. Naye ate emyaka bwe giyitako ng'abaana bano bayivu balina ebipapula nga balina okufuluma eggwanga bagende mu Buwarabu okunoonya emirimu mu UAE. Tetugaanye okukolera e Bulaya kirungi, naye ogenda kukolerayo mulimu ki era mbeera ki gy'ogenda okukoleramu? Ekyo nakyo kikulu. Kuva ddi nga munnayuganda alina kuwaŋŋanguka mu ggwanga ly'ogenda mu mawanga g'Abawarabu okufuna ku buweerero nga Uganda emulemye okufuniramu omulimu gwatetenkanya gwakola? You hear demanding an apology from Bobi Wine. Ate nga Bobi Wine kati mvudde ku generali Tebahaburwa njolekedde ku mutabani we. Abange, generali Kainerugaba ye mutabani wa mwami Yoweri Kaguta Tebahaburwa yekka, ni Lwabugo mutabani we. Mumanyi ki oba yabadde agamba Lwabugo? Abange, mumanyi ki oba yabadde agamba bba wa Natasha oba Peshi? Nabo baba batabani be. Aina famire nene mwatunuddeko mu ddaame lye ne mumanya abaana be baina abalenzi bali bameka? Unu yabadde ayogera ku mutabani we mulala, temutukooya mwaba Pierre Yumbu muvaayo mumudimandinga apology? Oli tannaba kuvaayo kudimandinga apology kuba ye amanyi embeera mwali, mulwaki mumudimandingira apology? Mwenga baani? Pierre Yumbu mwagitandika? Abaye mumwatandikawo project ye? Aha. Mumanyi na we yayimukira lala nti why kantandike kino? Mumanyi lwaki yetannavaayo kwogera? Kubaffe tumumanyi Twitter general bwabanga yeye gwe yabadde ayogerako, bwabanga yeye gwe yabadde ayogerako ne generali Tebahaburwa alina abatabani bangi bangi, abaana baayina, kubanga omuntu yenna nga tannaba kufa tolina mubalira baana, olina mulinda n'afa n'olyokoleeta abantu ga hey, nono bulijjo mutabani we hey, nono bulijjo muwala we, kati nga tannafa temulinda temutwakiramu mujje mpola banywanyi, kubanga tetumanya ani gwe yabadde ayogerako kulu Bobi Wine. Muli wano mumubanja apology. Apology for what? Aina kyayogedde kikyamu? Uganda mwe banyumira anyway, mwe mwandibanga muginyumirwa, but mutunulire majority banyumirwa Uganda omunakera kumacha
nakwe wanira ko ngabo yakuba munne ngatanna bakuwa fa apology barukira bashayija je bali ye yabetondera be yakuba emigo ku mugongo bwabanga gwe bali mukwogera ko ah ngamba bugamiti bwabanga yeye yabetondera abanga abana bajja bawambibwa bano babetondera bafuna apology yabwe abana baadde bajjanga bakubwa babetondera abadde nga muto kya chemba betondeddwa era bafunya accountability ku ebyo then mujja muto tijirako mumwenga aba PLU mwagala apology lwaki mwagalo kikirira omuntu ate kikiridde mumuulidde kongala januli yabadde ayogera ku mutabani mulala tebadde kuoyo lwaki mutukoya oliza nabagamba kunti mwino okwetonda nti wali waino mwetondera mvaye muteka wembera ate mwaba ujjo obunyama mwe katino tunulira olwalero abantu abavayo ganti Bobi Wine akola apology bwogenda mu byafayo be bayina ebyokwetondera bana Uganda bingi kati nga mawanda avuddeyo okwogera yabo bumbi bwa cooperative buyitirivu nakuliita nabwo manda ya kuliita n'obuwumbi bwa cooperative nafumuka nabwo kati munaye ademanding apology mwera bamuwa apology abange mwe bannayuganda be mukozeka ebikolobera emyaka 40 muna abakolera diko accountability ku bikolobera ebyo ne mba wana apology mulyoke mu demanding Bobi Wine bawa apology era ne naba ba defending anno muyimiride waliwo abantu abata defending ka omuntu nakera ku machane bamukwata ne kizibiti nti abbye goyo veyo oveyo mu defending nga ne kizibiti kimuli mu bulago waliwo akatambi akadde katambula je buvuddeko akatone ya betoki kati omuntu ngoyo tandiko tyo mu defending kati neba ne bikolwa byabo bibatambulirako ate ne babyewaniramu they are proud olw'ebikolwa byabo n'oli omuntu nga yewana nabakuba emiggo 18 ne 19 November natayo atano bokka atano mba nabokka you can imagine muna bayimbulira amagye ne gabakuba kati ono bigambo bugambo mwagala yetonde mwabatta abantu dilo mwali muvuddeyo ne mwetondera abantu abo bemwattira ababwe nga mwagenderamu n'amabujja abaana abato ne battibwa mumu demanding apology kuva ku Kyagulanyi. You can imagine the kind of people we are having in Uganda. N'ebigendererwa byabwe n'ebintu bibatunuulira. Which kind of people are you going to be? Munamwe mwagala gwanga Uganda. Uganda erabye. Mwabatagenda kutuulako kutaka. You think deep. Mugamenti nenga tetuna demanding apology. Febikolobera ebikoleddwa mu government eno. Ani yali gwe twali tuwadde apology. Nemubba amataka g'abantu ne mweyongerayo nga muinaina mumenya amayumba g'abantu ne mumagoba mataka gaabwe ne mweyongerayo nga muinaina muvuddeyo ddyo okukola apology okujjako okuyimirira waggulu ne mbalaata n'okuduulukanira abantu abo and it will only be a fool to do that omugwagwa omumba tutu omuntu yenna atategeera yamenya ennyumba y'omuntu ate be batuma nobone babiteeka mu nkola kati mumwagala Bobi Wine yetonda over what nebagaya mutabani taliiyo omu kwate munnatunulako mu ddaame lya mukulu tibahabulwa mujje okubeerawo omukulu ayina abaana nkumuliitu ng'ayina abatabani oledi ayinayo balwabo ogo bakoddomi be baba batabani be simumwagala kutulaga nti nakulembera PLU gwe babadde bayisaamu eggaali nedda ne mutukola bubi mwekennyini mwe mwetega ni abatumi okwetega mwagala nammwe kutapinga ku umeme waffe mwagala kufaananako nga mpuuga temutapinga ku umeme waffe banywanyi ate ffe tubanja apology okuva eri famire ya generality bahabulwa n'abagiina kakakwate ffe bannayuganda. We demand for an apology for everything happening in the country. Kubanga buli mwaka, buli lunaku, mutujjamu emisoro. Nejiraga wa.
accountability ya jeri wa lugudo re mukola dagalariye muteka malwaliro bana mu yupi ibe bayita abangi uwowe tufunira mu byabula mu bya matankane education ya matankane unemployment ya fuka bana baliwe bulaliye milimu factory kije mutaddewo bana Uganda jibagenda okweyagalira munti kale eno bana Uganda tugenda kweyagala era tugenda kubera mbulamu obulungi eriwa kije tugenda okubeyagalira ko kitugenda kwa kinolejinga ndikino kale mu kitukoledde what fetu ino kubabanja apology temutukoya ebintu bingi ebituluma lwa butayogera. We have a lot on our mind. Only that we don't come out to utter it to the public or kitegera. Nemu alibadde mwetonde rafi. Katiyori okuvayo na ababulira ekimuli ku mutima opinion ye mwagala apology. Abetondere ku divu ki. Kanve nawo. Wetuogerera. Omukulu eryanyirira bika yali pimye na ategera anti teririwo. Omukulu yawulekedde mu kifo Bobi Wine gye yakava era nti wa yayongedde otegeera nti ddala Kyagulanyi eryanyi aliyina omanyi bulijjo tubagamba nti ennamba eyogera politically twogerera nnyo mu numbers kubanga n'obululu bubalibwa okubalibwa kabonero akalaga nti nno bwogerwa mu namba nti obukadde bwe buti bukadde bwe buti. Bobango olemererwa okunganya abantu olukumi mu kifo. N'olemererwa okunganya kale abantu ebibiri olukumi lwandibanga lungi kuba Kyagulanyi alina potential okunganya. N'olemererwa yadde okunganya abantu ebina mu kifo. Yadde primary school emu bweti n'ekulema okunganya okuleeta nga gwafuga eggwanga. then twewuunya. Abantu mu kitundu gyoga gyowangalira era gyoyina amaanyi mu eastern part of the country. Abantu b'ekisolo leero boogedde okwogera indirect okutaliimu bigambo wabula okw'ebikolwa nti ffe tetukyayina kyakuwulira kuva gy'olyo n'abagamba kikyotayogera kikyogenda okweyama kyoteeyama naye bikoleddwa bye weeyamye all along abantu badde batambulira mu bulimba they've been hoodwinked bakakookolo ne bakabateekako babalimbalimba kino nga twolekera election twolekera campaign ne mutakula enguudo kati buli luguudo lwonna lwotambulirako mu Uganda lutakule balugradinga bakulaga they are going to upgrade bagenda kulukola olwo kati lugenda mala emyaka etaano emirala paka 2031 nga terunakolebwa kati ate mu 2031 olwo balukole batakula olulala batukumira omu obwo obulamu obw'okuyiga akalulu nga batuyiiya. Nabadde hape nyo ng'omukulu abantu batambula tannamala na kwogera ne bavaawo mu kifo. Akatambi nkaina te munagamba nti mbyonjogera byanjwanyu. Kati njagala gwe okompeyalinge. Kyagulanyi yabadde mu kitundu kye kimu olunaku lumu emabega. Ejjo generality bahabulwa kye kitundu kye kimu mwe yabadde. Ng'abantu babulako kimu kukola kye baamukola ekkolola eky'okumuŋŋoola. Ojja kwogera byonna byogera naye time bwetuuka nga tokyalina ky'ogamba abantu wallahi bajja kutunuulira kyamuli bajja kutunuulira naawe ogane kakati bano beŋŋamba nga balinganga abatampulira otandike kubayita mumpulira mumpulira oba temumpulira bino byetwabagamba time buli kintu kyonna Mukama akikolera mu biro ebiro byo bituuka ne biggwako. Kali mujatalika mumpulira obadde mumpulira amulabika mumpulira kanyogere ne wankubadde temuliiwo kati abanne batandika otambula ng'oyogera mbu gwakulembera eggwanga mbu gwalifuga era walondebwa n'oteeka abantu ku bunkenke ng'oyita ku kkubo gw'omwagalwa w'abangi lwaki bayina kumala kublokinga abantu bonna amagye ne gayiibwa ne gajja mu bungi ne bagayiwa waawo omwagalwa w'abangi ayitewo bamala kuyiwawo majje kumukuuma kumutangira omwagala w'abangi eyekweka abamwagala allaage naye Mukama Katonda ateranga najja Kyagulanyi bino twali birabyedde buno obunkenke twali bulabyedde
buli mu Uganda katumala ogenda ekisolo tulabe ebyabaddeyo omanyi bwe twogerako abenale mbagamba mwabanupu mulimba era bannaye bye mwogera tebiina mutwe na magulu kale mudifeninga katambikaako mukompeyaringa akakyagulanyi ke mwalabyeko edda actually bwe mwalabye kuba bwabadde bungi fe kamera eberawo eva buli wamu buli wamu mukompeyaringe eno eya generality bahabula lale gye yakubye mukompeyaringe neyakyagulanyi era munaababa ng'enkola yamwe wetera okuba ey'okubba akalu naye kano ak'ekisolo kalalamu kalalamu baganda bange amalobbawo ebibaddeyo tubirabe Sheikh Ashraf gwetutambudde naye omulombi w'edduwa munoonyeko ku namba egwe nayina emberamu eyita etali nungi akulombereddwa embeera ejja kubeera nga tefuuka malidaadi kambateere mukatambikana mujja kulaba omukolo generality baabula evivi nga liyiifu bwe mbaga ati no bannayuganda we tukutte tetutabye bino byembanjogerako naye kennyini kati alaba eryanyi alaba eryanyi temuli kati munyiige munyiigiraki namwe mudifeninga akatambi kano mukadifeninge kale mukompeyaringe ne Kyagulanyi we yabadde mudifeninge ne kano omwagala w'abangi abamwagala ne bamwekweka kiki ekyagudde ku bantu beeyu kubeeyo batugamba nti gye mumwagale nnyo kati bw'abanga tayagaddwa eyo ayagalwawa bannange bw'aba tayagaddwa eyo ayagalwawa afunikire n'akatami nve wano mweraba awadde mudda abantu turataje ekiri wano tunyuka tugenze tunyuse nga bukyali arihemekonaanyukuramusimu aresha uragayara gukingirije nawe memenza daya abantu batangiye kuza kanyigira inyuma namusize hano aha ndamurebye ariko ikibazo isi muri Uganda yajya ngo yamuhengeka gusa uzi ngo ari kurebeka mare Ah, we did.